Saba minister wa Uganda Robin Anabanja olwalera ubye ko lubule kigere mu katale ka Kabatembeeyi ya ka Smart City Bazaar wano mu kibuga Kampala ngawerekeddwa ke executive director w'ekibuga Kampala mukyala Dorothy Kisaka minister wa Kampala Jatiminsa Kabanda minister omubezi w'ebyobusuubuzi Harriet Ntabazi meya wa masekati ga Kampala Salimu Uhuru kosana abakulembeza abalala Abasubuzi batotodde nnaku gye bayitamu nga bakakalabya emirimu gyabwe omuli okuba nti ekifo kye bakoleramu si kyankalakalira kw'ossa n'okuba nti enkuba bw'etonnya eyonoona emmaali yaabwe. Minisita wa Kampala Jatiminsa Kabanda wamu ne Executive Director Mukyala Dorothy Kisaka basabye gavumenti eyanguyeko enteekateeka z'okukula ettaka okutudde akatale kano kubanga singa omugaga ettaka lino aliguza abantu abalala tewali kifo we bagenda kusaba Tembeeyi. Era nga kwe mulanga kwokka gwendeetera eri guest of honor waffe nti Bana Kampala, Abatembeeyi, beta geju fo echaabwe, mubujuvu, mwebabera, mwebakolele mirimu jaabwe. Posiko mwone na kiliza hati mjira mkulachi, mwebirao. Newa ni peskari, newe mziru, mwe msuzi wanubanga na kugulao. Mututagule o mangu, baja kutuwa lao, kubanga wamu, tuwa musinka nyeko ne indi. Natuga abanange, nanga abanje gerera okugula ekifo kino weebali, ateze ni msuzi, njagala sente. Mwanguirize mungaka senti mgena kolachi kutuwa alechifu chino. Nolo chotu saredomo zero tutusizeyo. Fetu ingeji nzele mama kuroku mitituwa tula na kuroku ilua wikeni. Netumu saba seo tugumikirize muko. Tulavenga President Museveni alagira makuwechi. Makutandiko kusasura. Nenga na yaga nge mbate mwagala. Zechifu chagin kolachi. Mchinzi zi. Neba na abantubo na abali autuna abateekawa taba minister Robin Anabanja banabagumiza nga government bwegenda okugula ettaka lino mukaseera mpawo kaaga nalagira ati buli division tufune ya katale fune ettaka lino ettaka tujja kuligula mugambe yo nanyini ttaka omukulu muwonge tujja kwatagana bulungi tulabenga ettaka lino tulisasudde gavumenti yaffe sinyafu nnyo era tujja kuligula bwe kiba kyetaagisa akiri okuteeka mulungi tunaagiteekamu Saba minister akakasiza nga bwagenda okukola kisoboka kyonna okulaba nga n'abatembeeyi abakwatibwa nga batembeeyeza mu kibuga Kampala bateebwa lwa nsonga nti kati ekifo we bayinza okukolera emirimu gyabwe weekiri. Neesangayo abaana abalala abatembeeyi nga bangi. Abatembeeyi nga bangi. Era abamu baavaayo. Abamu baali bamaze okubasalira. Kakati abo. Tuwa wandiki de president, elaja kubaso ni wabakomeu. Minisa yoyo busubuzo mubezi Harriet Ntabazi na yansinzi dono na ategeza nga yubagendo kulete nteka teka zo kubangula Abatembeeyi mkukole minimu ejenja ulo. Kasenteka wabaka koze sa mungeri ekoze echa etufu. Etotuti koze under Minister of Trade mu programs. Nakati kulakite janguwa na uiche jana wano wa training. Natu gena bongi la mu amanyi. Okulaba anti kakati mwe maso kurutimbe Taba minister Nabanja sabina abasubuzo okwenyigira mu nteekateeka za government ezokwe kulakulanya bave mukoze sibo banabyo bufuza abali kuludde oluvuganya government kubanga government yesobola okutumbula embeera zaabwe tekyetaaga mutekeyo gamwe bali banoonya bifo banoonya biki kulya bali mukulya bali muki kakati kwe Banga loko lolu talo wekwewe ku government. Ate tagenda kuvaako di. Tevaako lero tevaako ja. Tevaako miaka chikumi. Kakati kwa mchifochio kujoininga government. Nawe lota aliko kuganiwa mkola za government. Olimu kukolachi. Banga loko gende ku street. Shafiki Arfadi. Radio TV ya Masukurumu. Muraba. Majegera gena kukolachi. Kujihuzika. Eramu esune. Okulaba mufunye abantu abo basatu wano olwaleero.